Mbala musiza nze Kapalaga Baibe, mwana wa mama asese tula. Lero ndi wano kwogeranga artist. Omuwandiisi omu yagamba nti art is a reflection of the society. And rightfully so. Ebyo bye tuyimba, oba bye tuzannya mizannyo, oba bye tuwandiika as poems, oba bye tukola. You know, ekintu kyonna kyonna artist kyakola. Abera reflecting a society. Ngenda kuwa chokula bilako. Nzebwe nagende Rwanda. Navayo no limba rivaita translator. Because it is what I saw. Bwe nagenda muachori ulala. Navayo no limba rivaita tindi tindirio. Because it is what I saw. Ama imbi tuimba nyo love. Because it is what we see. So, the reflection that is from the society is what we put on paper. And we go to the microphone and sing. Kakati gwe buliroda mukunyigiriza oyakulaga ekiri eri mu bantu. Kitegeeza nti gwe nyini nyini oba wezikira kettaka. Omusajja Omuganda yagamba nti nkima gye yeeyongera okwambuka bweti gye komo okulaba obwerere bwayo. Olunaku olwaleero lwe njogerera nga Muganda wange mukadde wange Gerald Kiweewa bamukutte olw'oluyimba lwe yayimba Nantaba. Nanda botaba inaye jya kusomwana wange kati singa abuuza nti Nanda ba yani gwe njogerako because tumanyi nange naina ko girlfriend wange gwaita Nanda ba manyi cho bayiga yali ayimba naye mu buli je mwongera okunyigiriza abantu bano n'abantu bano ba abantu be mukulembera bakamba naye yo lwaki bamunyigiriza ebintu byetu asomanga ko mu history chana kunyonti tubirabako kakati Bi Zonto bachari banga ba Bi Zonto lunako lwaleero bakwatiddwa naye nga kiki kye bakola bakola clip ne basomesa abaana ffe twasomanga mu SST ng'oteekeddwa okumanya minister wa education oteekeddwa okumanya minister wa finance oteekeddwa okumanya kati olwaleero abaana tebakyabimanyi singa obuuza omwana nti minister wa finance yaani tamanyi kasaija tamanyi mulimu gwa bahati tamanyi kakati bano bo bagambye nti bane katubibasomese Baranga chebayimba chikunyiziza kitegeeza gwe chokola kikyamu chobo ino kuchusa kwanga boba gambi katusomesa abaana baffe ekintu ekiriwo bamanye ensi gye batambuliramu ani president ani vice ani bichi kati gwe bojja n'obakwata no batwala kukomera no baza noyaza ebintu byawe kitegeeza nti olina kyokola ekikyamu ekyo kyokola ekikyamu ekyekiri reflected mu society gwe kyoteekeddwa okutereeza society kukwata bana abakyogera because ne bono bakwata nkya wajja kuvaayo omulala ne oli waveeyo omulala olwokuba nti kino ekizibu tokitereezezza n'abasajja baayogedde ki Tusomesa abaana bammwe kale tugende mu maaso polisi waliyo afande wa fojola muka kasayaliyo ffe gwe tumanyi ate sabiti muzeyi oba tukyogere tutya nti sabiti muzeyi asalawo kinene mu polisi kale tumugate kubali naye tumusabire tugende mu makomera eyo waliyo byabasayija Sanga Zonto mugamba abaana bammwe nti mwami byabasayija yakulira amakomera abo baweze mukaaga abo okusabira kubabe bali waggulu abaana mbagambe Nyakulira CMI Abel Kandiho naye no wankizo nakulira SFC yeje musibirungi tetubagambye birungi tugambye birungi abana mubagambe bakwate ebintu bino twabakaba wabameka bachi ali munana mwami yoweri kaguta museveni eri tumuine ne bamuhoza ababiri sabiti muzeyi ne byabashayija Abel Kandiho neje musibirungi musomesa abana basabira abakulembeze abana mubagambe nyakulira iso yekaka bagenda bamugate kubali Saba Zonto kakati kikyawo kye boogera ekikyamu kye nkugamba nti gwe bwoba olabanga kye boogera kikyamu then Teresa ddala akulira komera yoyo akulira polisi yoyo vice president yoyo guni naye gwe picture gyofuna mukyayogera bw'olabanga erina kyekugamba as a message then fix that Ne gwanga lya fete tugenda diono na banange nga tugamba President Museveni nze wenali soma kitabo kye ekimu kubyamutwala mu nsiko yali freedom of speech
as an artist, nzikirizibwa okuwandiika oba okwogera kye mpulira nti society kyegamba. Kiri gy'oli nga ekirungi waliyo ba artist abakubonga ne government. Nabo basobola okukwata ekintu ne bakola comedy bwatyo. Gamba nti alimbalimba wama w'amateeka yegundi w'amakomera yegundi wama you know, ne tubeera nga tuwuliziganya ng'abaluganda kubanga tuli baluganda mu Uganda. Naye bwe tuba nga ate tugenda kulinnyirira abantu baffe bennyini olw'okubanga boogedde ku bo kye balowooza nti kikyamu oba olw'okubanga boogedde ggwe ky'olowooza nti kye boogera kye bategeeza kye kikyamu. Olwaleero amateeka gafulumya, amateeka ago twagoogerako dda omwaka mulamba oguyise, naye tegasobola kukola. They are not practical. When I go to a studio, for example, nina oluyimba lwebayita Kyagulanyi Asobola. I mind yange bwe mba ntudde ne producer mpandiikira awo, terikyalinga eby'edda. Edda baawandiikanga ebitetabo ne kibeera bwe kiti nga kirimu ennyimba. Kakati framers b'amateeka gaffe bo kye balowooza. Naye nze ngenda wa producer ne mugamba njala onkubira endongo ng'egamba bw'eti. Nentandika okutagula omutwe nga bwe ngendera ku ndongo, nentandika okuyiiya, ne mpandiika ekyo ne nkisiimuula, ne mpandiika. Kati okujjawo ng'ogamba nti ojja tuleeteranga omuntu abeere mu studio nga tulirekoodinga, ekitasoboka. Enjawulo wakati wa art n'ebintu ebirala byonna nti kyo ekintu kijjira mu mutwe awo wennyini w'okirowoolezza. Bannange, mbadde nsaba tuleme kwonoona ggwanga lyaffe nga tuliteekamu okutiisatiisa, nga tuliteekamu ebintu ebyo ebitasaana, you know. Nze ndowooza nti no, you are better than that. You are far better than that. Kubanga naffe n'ababalingira tugamba kasukaali kati kaweze. So maliriza nsaba Free Bi Zonto tewali kye byakoze. Bakomediyani bangi nnyo basobola okuddamu ne mumba wa listi mwe gye mwagala nti bamakomera amma be bano. President wamma y'ono. Otherwise, ekyo kye boogera n'abantu eno ffe aba bulijjo kye tulaba. Nange. Bebyo.